atugambye twake kizibu okwaka ng'otaddeko gundi eno maaso naye ate nga tukyazeetaaga. Okusooka njagala tulina Namasole wano, Namasole wa Ssekabaka Jjemba, abalangira n'abambejja nabo tubalina wano, tulina ne Saava Pasita Kasirye, talyogera erya Saava naye ye Saava. Tulina ku mutimbagano ab'ebitiibwa, kambanjulire ab'ebitiibwa abali ku mutimbagano abasabye naffe olwaleero. Okusooka tulina Oweekitiibwa Joseph Kawuki, Oweekitiibwa Joseph Kawuki ye minisita omubeezi owa gavumenti ez'ebitundu n'okulambula kwa Kabaka, ate era nga yavunaanyizibwa ku nsonga za Buganda ebweru. Tukwaniriza nnyo Oweekitiibwa. Era tulinako n'Oweekitiibwa Lukwago Rashid owa Buganda Lukiiko, mu Lukiiko lwa Buganda. Tulinako n'Oweekitiibwa Nelson Mugenyi, omubaka wa Ssaabasajja mu Scandinavia. Tulinako ne Bishop Henry Katumba Tamale bannaye, mwongere obugalo, omulabirizi wa West Buganda. Tulinako ne Permanent Secretary mu Ministry ya ensonga ez'ebweru, Peter Zaake Ssenyimba, naye kwali. Era tulina ne omwami Patrick Mugerwa, Deputy Mugerere kugo yabeera mukungu, Mugerere ewe Bugerere, ssaza ly'e Bugerere, naye tuli naye mutimbagano. Abazaana n'abasajja ba Ssaabasajja Kabaka ne mikwano gyammwe tubaaniriza nnyo. Kansonkeeziremu okwebaza Saava. Saava yagambye nti golokoka yaka, nti Buganda golokoka yaka, bonna abatutawaanya ku by'ettaka mugolokoke mwake, mujja baŋŋanga. Mpozi akalango katono nga sinagenda ku nsonga enkulu, nti tulinayo amatikkira aga wano mu UK ne Republic of Ireland, gajja kubeerawo nga 8 ng'omukubiriza bwe yabagambye. Tutegese mulabe ku bintu ki ebikolebwa e Buganda ebikoleddwa mu myaka gino 28. Ebintu bingi nnyo ebikolebwa e Buganda mu Bwakabaka. Kaakati ffe tubaleeteddeko Kabaka Foundation ebalage ku byekola e Buganda bingi nnyo, naye kirungi mmwe mubyerabireko, kuba oluusi social media ebintu bye babawa ku social media ndowooza mwerabira n'okwerabira ebigenda mu maaso e Buganda, naye nga Ssaabasajja akoze nnyo emyaka gino
28 obugalo nga sibuwulira. N'olwekyo mujje mwenna tujja baweereza details, ndowooza zaatandise dda okutambula. Kaakati njagala okubatuusaako obubaka okuva ewa Kamalabyonna Katikkiro wa Buganda bwe yantumye okubatuusaako ku lunaku luno olwa Buganda olwaleero. Woofiisi ya Katikkiro, obubaka bwa Katikkiro Charles Peter Mayiga mu Kusinza mu Luganda e Waterloo nga 1 Augusito 2021. Mbalamusizza nnyo era mbeebaza enteekateeka eno ey'okusinza mu Luganda e Waterloo wano mu London. Kansooke okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka gy'ali alamula Obuganda. Olunaku lwa jjo Obuganda bwasanyuse nnyo okumulabako mu kujaguza amatikkiro okw'omulundi ogwa 28 mu Lubiri Enkoni mu Buddu. Neebaza abo bonna abaatwegasseeko ku mitimbagano ku mikolo gy'okujaguza ate n'abo abagoberedde nga bayita ku mikutu gy'amawulire nga BBS TV, Kyabasa FM, Ngambuuze n'emirala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tusaasira nnyo bannaffe mwenna abakosebbwa olw'embeera y'obulwadde obwalumba ensi yonna obwa ssenyiga lumiimamawuggwe COVID-19. Tusaba Katonda ayongere okutukuuma. Kyokka naffe yonna gye tuli tugezeeko okwekuuma n'okugoberera amateeka g'abasawo n'abakulembeze mu kwetangira obulwadde buno. Awo nno tuwaayo bannaffe bonna abaafiirwa abantu baabwe, Katonda abasibe ebimyu, ate ne bannaffe abakyalina obulwadde long COVID tusaba abasuuse. Newankubadde tuli mu kusaba, naye waliwo ensonga enkulu ezifa ku Bwakabaka. Emu ku nsonga ezo ettaka lya Mayiga. Kansooke mbagumye nti ettaka lya Buganda teri agenda kulitwala era n'abo abalyeyagaliza basiiwa nsaano ku mazzi. Nze mbadde mbawa ensonga 7 lwaki ensonga z'ettaka mu Uganda tezitambula bulungi era nazoogerako ne mu lukiiko lwa Buganda olwaliwo nga 10 muzigo omwaka guno. Ensonga esooka ey'obunafu bwa poliisi mu kunoonyereza ku nsonga z'ettaka. Ey'okubiri obunafu bwa kkooti obulemesa okulamula ensonga z'ettaka mu budde obumpi. Ey'okusatu okweyongera kw'obungi bw'abantu so nga ettaka teryeyongedde ne kireetawo enkaayana. Ey'okuna obuli bw'enguzi mu gavumenti, obuli bw'enguzi mu gavumenti. Abakozi baayo bwe bafuna ebyapa mu bifo gavumenti we beeteeseteese okuteeka enkulaakulana ne bagiremesa. Ey'okutaano okukaddiwa kw'ettaka. Kino kitegeeza nti abantu beetaaga ettaka ddene okufuna emmere ebamala ne kivaamu enkaayana. Ey'omukaaga emivuyo mu woofiisi z'ettaka yonna gye ziri. Obuli bw'enguzi busobozesa abantu abakyamu
okufuna ebyapa mu ngeri eteri ya bwesimbu. Ey'omusanvu esembayo okuyingiza ebyobufuzi mu nsonga z'ettaka. Ba RDC, bannabyabufuzi n'ebitongole ebikuuma eddembe beeyingiza mu nsonga z'ettaka ekyongera okutabangula. Bino wammanga byensemba mukole ng'ab'ebweru okusobola okwetaba mu nsonga zino obutereevu. Okusookera ddala, mufube nnyo okumanya ebikwata ku ttaka, mubisome era mufuuke bamanyi mu nsonga z'ettaka. Mukubirize abantu bammwe weewaawo nammwe abali eyo okufuna obuwandiike ku ttaka lyammwe. Mukubirize abantu bafune liizi ku ttaka lya Kabaka. N'abo abali ku bibanja ne bwe babeera nga bali ku ttaka lya Mayiro bamanye bannannyini ttaka era bawe ekkanzu, obusuulu oba envujjo. Kino kyongera okunyweza enteekateeka y'ettaka mu Buganda. Abantu bawandiise ettaka eririko ebiggya byabwe n'eddala lyonna. Wano tuwulizaganya ne bajjajja abataka abakulu ab'obusolya okuwandiisa ebika byabwe era kirungi n'okuwandiisa ettaka ly'obutaka. Bwe nali mu Amerika mu mwaka gwa 2019 mu lukuŋŋaana mwe beegattira olwa Buganda Bumu North American Convention BBNAC 2019, nabakubiriza okwekolamu omulimu okufuna waakiri buli omu $1,000 omwaka bazigatte nga bwe beegattira mu bibiina byabwe bazisige. Nasaba minisita abatwala ensonga eno agibatuuseeko nammwe abalala era ndowooza nti yagibategeeza. Weewaawo musobola okuzisiga eyo gye muli ne mugula ekizimbe oba enteekateeka endala, naye kaakano musobola bulungi okugula ettaka e Buganda kubanga ettaka kya bugagga. Mukubirize abantu be mumanyi ne be muwuliziganya nabo okulimira ku ttaka lyabwe oba okusimbako emiti eminnansi. Bino bijja kwongera okukuuma ettaka lyaffe era y'ensonga ssemasonga ey'okusatu okukuuma ettaka n'ensalo za Buganda. Mmaliriza, waliwo ensonga ze nasaba minisita okubatuusaako era nkimanyi yabategeeza, naye nange kanziddemu. Okusooka, tubeebaza bulijjo olw'okwenyigiranga mu nteekateeka za gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka ez'enjawulo, era ne twebaza nnyo ababaka ba Ssaabasajja Kabaka n'enkiiko zaabwe zonna olw'obuweereza mu bantu eyo gye muli. Mwebale kukuumagana. Awo nno tubasaba mwongeremu amaanyi mu ebyo ebibanjulirwa tusobole okutambulira awamu mu lugendo lw'okuzza Buganda ku ntikko. Waliwo ensonga y'okuwagira emirimu mu Bwakabaka nga mugula satifikeeti. Mwami Kibazo, situlira ku bbaasi eyo abantu mbala bbaasi eyo ezo satifikeeti bannaaye Katikkiro z'ayogerako. Buli muntu, buli nnyumba yeetaaga egula satifikeeti, obeere ne satifikeeti mu nnyumba yo kubanga ekyo oba owagira Obwakabaka. Weeziri temugaa nti tezaatuuka. Kaakati muwagire Obwakabaka nga mugula satifikeeti z'Obwakabaka nga muyita mubaka wammwe Oweekitiibwa Ronald Lutaaya. Eyo y'enkola gye tuyita luwalo lwaffe. Satifikeeti eri ku mmeka? Zino ze tulina waliwo eza £15, waliwo n'eza 25.
kyangu nnyo. Ezo abamu ze mutambuza olunaku okuva London okutuuka bagiyitayo anale. Eyo yenkola gye tuyita luwalo lwaffe, era neeno Abaganda bagikolako nnyo okuva mu ggombolola zonna mu Buganda, kubanga gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka tesolooza musolo. Ezo ze zimu ku nsimbi eziyimirizzaawo emirimu gy'Obwakabaka. Ensonga ey'okubiri, twasaba buli bakulembeze gye muli okuwagira okubunyisa amazzi mu Buganda nga tusimisa enzizi. Kino kyongera okutumbula ebyobulamu mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka, kubanga ebitundu bingi omutali mazzi mayonjo. Waliwo amasaza nga Bulemeezi, Buweekula, masaza mangi nga nkalu, beetaaga amazzi ate amayonjo. Singa buli ssaza lyesondamu ensimbi eziwera $600, oluzzi olwe bayita deep well ezisimibwa aba professionals, abantu ne bafuna amazzi amalungi, lusimibwa $600. Ezo ziringa paundi 408 bwezi, katugambe 5,000. Ne wabaawo oluzzi olusimibwa okujjuna abantu ba Kabaka, kiba kigasse omuzinzi ku kaweefube gwe tuliko ne bannaffe aba Wells of Life. Twongera okubeebaza abateesifeesi olw'enteekateeka eno ey'okusaba mu lulimi Oluganda, era tusaba Katonda ayongere okutuluŋŋamya mu bukulembeze bw'Obwakabaka. Ate nammwe eyo abakuume, abawe obulamu obulungi n'ebibala okuva mu mirimu gye mukola. Bulijjo mwettanire okunyweza obumu eyo gye muli, ate n'okubusiiga mu baana bammwe, nga twekutte ku kitaffe Ssaabasajja Kabaka, tumunywerereko awatali kuyuuga. Kino kijja kutwanguyiza okuwangula abalabe ba Buganda. Ayi Katonda, kuuma Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka awangaale ng'enkumbi ku bbega. N'ateekako omukono Charles Peter Mayiga, Katikkiro. Okupedane teryo lyona line gwanga Buganda, lyamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe kwetooloola ensi zonna. Twesiimye nnyo olwa Buganda lyaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyabata, naffe tukikuumenga. Nze nayimba ntya mesitenda, Ssaabasajja Kabaka asaanira afuga Obuganda bwonna, naffe nga tumwesiga. Twesiimye nnyo olwa Buganda lyaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyabata, naffe tukikuumenga. Katonda omulungi ow'ekisa, otubeere Mukama, tubunduguleko emikisa gyera, baffe omukuumenga.
kya Buganda kyafa dda naffe tukikubenga. Awangaale Ssaabasajja.